mukwano gwa nze munsinja kala nnyo omuntu eyeerandiza yekka yigaba omutunuulira abadde eyeerandiza yekka naye bannayuganda nga bwe bafaanana tv ebagirwanyisiza buli kintu kyonna bakirwanyisiza olaba mpulidde nebaga nti ebyo n'omusumba mulamba nti ate nga munnaafudde oyinza okuyigiriza ate muntu afudde tekisoboka kitegeeza nti abantuabwongo bwabuluto naye nze nekyemwagaddeko kyaki yesi yakiwempe aze yeerandiza yekka yigavudde muhambo life najja nahiitinga hedline yega abadde musajja nga linovative bwakwata kwaya bwakola bandi eyitamu yaleeta na wana amawuli agaganganya ababukya naleeta kalondoozi naleeta nira nebamulwanyisa so nze sibagalya ddala bamawuli